Lev eyekumidde ku mukutu gwaffe ogwa KBN Media amanya n'eddoboozi Ivan K Official era nga nnyongera okwebaza abo bonna ababeerako nga balindirira kiki kyemba ndeese esawa yonna mwe mwagifuula maanya nti buli muba mubeerako nga mulinze leero omukulu aleese kaki twabasuubiza nti tugenda kubawanga buli kimu ekifa mu ggwanga buli kimu nga tetulina kye tusosodde so olunaku olwaleero era tuzze okubaweereza analysis ez'ebintu ebimu mu wiiki eno tubadde mu bintu bingi naye nga waliwo ate ebyenkizo bye tutasobola kubuusa maaso olwaleero ndina omugenyi mu studio zaffe ez'olunaku olwaleero gwe tugenda okukola ffenna era nga ngenda kumuwa akazindaalo naye atweyanjulire ate olwo program tugitandike bulungi tunyumye ku ki bwe kyewandiyagadde okuwulira kuba bangi mwadde mwesunga okumanya kiki ekyagenze maaso ku show ya Mbaziira Tone ne Suna Ben abasinga show eyo tebagimanyi nti ebeera yabadde ya Mbaziira bo oluwulira ebinyanyanyanya baba bamanyi Suna Ben kuba bwe bamanyidde okutegeka naye ate era omutalekerera munne show ebeera ya Mbaziira Tone of course bumanya nti ne Suna Ben ayina okubeera waawo ate era webeera ya Suna Ben ne Mbaziira ayina okubaawo ne kati kambuuze abo abayaye beesasula abayaye owange kyama kyabwe abayaye beesasula nga wonoga ndi kati naleese omuyimbi gundi ne gundi olumala show ngenda kubajjamu beesasula kyama kyabwe oba bo bakola nti gundi leero nzize kuyiyo naawe kuyange oyina obbaayo ekyama kyabwe kansoke neyanju muteteevu njagala weyanjulira erinnya nze Sean Hassan Dumba ndi musajja eddira embogo ndi musajja muganda wow lwakuba nti tiimu gyoyambadde nange gyempagira naye tukete eno tiimu ng'erumya nnyo abaasene ebintu ennaku zino simanyi olunaku olwaleero oba Arsenal neesobola okuyita ku Liverpool ekyenjawulo nti leero Liverpool egenda kuba nga eweebwa ekikopo kyayo ng'ate Arsenal ebadde ekungubaga nga tulaga nti y'amaanyi era yo nantameggwa munaye balina eŋŋombo yaabwe babadde bagamba Premier League twamuvuddeko tuli ku Champions oba kati bali ku kisimanyi so omukulu olunaku olwaleero simanyi abana abasajja kyenyiza kwogera kubanga bazze batulaga nti mwaka ku mwaka bo buli lwe bategeka bagifuula kankigambe nti oba bakifuula kyabwe nti oba engeri gyekiri nti tebalina kompitita oba ani abalogera simanyi na kumanya kansoke nkwebaze okunkyaza ku mukutu ogwa KBN Media amanya ngogedde bwe twogera ku Mbaziira Tone ne Suna Ben of course erinnya lino oba olina odikola ki olina odigatta bali bati tusigadde bakuba lumu mpeta tumanye nti kati tebateŋŋana naye okusinziira nze nina ebintu bye nalabye olunaku lw'eggulo ku kivulu kya Mbaziira Tone ekyabadde ekyengera abasajja abo balina empire gye bazimbye mu DJing mu kutabula ebyuma balina empire yaabwe gye bazimbye ate nga ekibanjagaza kiri kimu nti baagaliza yes bw'otunuulira ba service providers babeera ne disco ziringa 5 buli nsonda wabaayo gundi ndala kampani ndala buli nsonda era wabaayo gundi kampani ndala kati ne wabaawo neba main ey'oku stage kwennyini bakubira ebyuma naye bazigatta ne bakola ki ne bakola ekintu kimu ne bakuba ekinyaanyanya actually eggulo mu show ya Mbaziira bwe mbasaabaze bubi nabaze sound za mirundi ena yes nabaze e-sound wajjayu Homeland Caritas yes ne Kettu ze sound 5 actually yes zizabadde mu kifo kimu yes kitegeeza balina ekintu kye bazimbye DJing kati bw'ogenda e Masaka kozi babaddewo n'empakaawo nalabye abaana bangi abato emijiji kozi wazze n'omwana ow'emyaka 10 najja n'akompitinga naye ng'avudde kitengeesa Masaka najja
kitegeeza eyo culture yaabwe bagizimbye balina ekintu kye batwala mu gundi ate abantu bakipiikinze pakati botunuulira abayimbi kankuzeeyo emabega ku bayimbi twalina Eagles Production omwali balutaaya yakuba ebiseere omwali ba Misaki omwali ba Ronald Mayinja basekamatte naye bw'otunuulira nti abantu abo baatuuka akaseera ne banga tebakyakwatagana anyway kansooke malize eno gundi ya bandi eya Eagles nti baatuuka akaseera nga tebakyakwatagana nti buli omu naakwata erire balina ng'ekintu kye baakolanga nga bagatta gwe sheddako ebayiyo naye bwe lutuuka show ya kategeze ya Ivan K ojasanga lutaaya nga mani yesamba tajja kulabikako ndi bize kyokati naye nga bayinanga round eyo ne kati bano bali babiri mbazira Tony ne ne Suna Ben yes atenga baze bakikola mwaka ku mwaka yes ne duos zibaawo music tuina ne duo efiiridde mu nnaku nnya of course so chitegera bibiri champanya fiiridde mu nnaku bbiri just nekati bana abantu ze bwentunuli ambazira Tone ne Suna Ben bazimbi ate gikyajja emito egikube ebintu ebyo kugamba kiwambye tulina ono omuvubuka akuba ennyo sound z'obuntu obutero nnyo okutrendinga ono Javira Pro naye ali mu layini eyo I expected him okumulabako awo unfortunately saamulabyeko naye that guy alabika ate yayagala okufollowinga that trend kuba kati bwe tugamba nti mu badijja abakuba that system eya Suna Ben n'embazira Tony sufa kati yabaliko kinyanya ye ne bwokaaba obukaabi atuuza kuba twalaba wali eriwe bakubira chicken era yatuuzaamu kinyanya abaana bali creative ennaku zino bali creative nina n'ekintu kye neewuunya twabadde mu kivulu enkuba ezenga etonnya Suna Ben n'embazira Tone mulogerawa taata mutuyambe mutubuulire wajje mulogera kubanga nti enkuba ennaku zino ebadde etonnya buli ku makya nga yo yafuuse daily routine eri ggulu nduuza ekyo ekyabaleseza ne umbrella okuzigaba ne kati yiyo ekutte enkuba ejjo lwasibye nga lulungi nga tewakutte wadde kakuba abasajja abo sikyannemu okutegeera n'enzijuza gye bajjuzaamu kuba tebalina kifo kye bategeka ne bagamba nti kyabasazi bakola beyond expectations yes naye nina omuntu gwe nalabye ku show olunaku lw'eggulo Little Joe omusajja empologoma ow'emisambwa Little Joe ekintu ekyo kyokola ekyokutambula nga tuli mu ngatto nina nendowooza ngamba nti oba ye mulogo waabwe kuba namulabyeko yazze nga tali mu ngatto ng'atambuza bigere okwambuka okugenda paka ku stage ekyo ekintu aziba kikola ate buli show yaabwe abaako ate eragira abeera mu bigere kitegerekese kati oyo ye mulogo oba gundi zaabwe zitambulira mwoyo naye simanyi aba Galaxy mutuyambe mutubuulire omwami bw'abajja okukola programu ze ajja atya simanyi eragira mu bigere Little Joe gwe mulogo wa gundi w'enkuba gwe mulogo w'ebivuluka tuleka tukutegeddeko namulaba ku makutano Steve yali tali mu ngatto yes ne bwajjira mu ngatto azambula n'azireka mu mmotoka simanyi akakodyo kaliwa ye atugamba mbu emisambo ajja mugano okwambala engatto ne market strategy y'abasajja abo y'amaanyi kuba olaba shoje bagijje abayimbi ba bulijjo baso anzo okuleka ku ssaawa nga 8 ogw'ekiro niyo ono kyandi bavudde simanyi makindye bajja okola drive motoka nga zijjira omwo paka yes basibye ekkubo okuva ndoza Makindye drive nejjanga eyita nekkirira Kibuye
neeyita Ekibuye, neeyita Mundeeba, neeyita Nateete Nalukolongo, neeyita Busega, wonna nga jamu akoze ati. Kati ekyo ekintu kya drive yabwe okukwata omuntu eyali agezezzaako okuba nga ajja mu kifaananyi ekyo. Actually omuntu eyali azze mu kifaananyi kyabwe olwo nga King Saha ayina show. Ye muntu eyali akoze drive neekwata nga bano abaana bwe bakola drive. Kabaka Saha. Oyo omwami mpoziko n'omukulu Mayanja Palaso kye yakoze nga agenda mu press conference nakyo kyantiisizaamu. Kujja otya n'eggaali y'abaana 8 kweri. By the way nina n'ekintu era kye nalabye ekyo. Abantu bano balina eggaali zaabwe. Oba tuziyita eggaali. Balina zittiimu. Nti tiimu Makindye, tiimu Masaka. Waliyo abantu nga ye yavudde Masaka. Kati ekinyanyanyanya okibeera ng'alina okubeerawo. Ina tiimu gye etatera kusubwa ye tiimu enkalakase oba ye ate eva mu bendobendo lyawa simanyi. Tiimu enkalakase erina engeri gyewamba mu sheezo. Kati waliwo n'ab'amatabi abajja nga ye azze kuwuuba matabi. Kati ag'amatabi simanyi we bakolera konsati zaabwe ba show zaabwe be babibawa balina service provider bibawa oba abaana bajja nabyo. Kati kansomera abantu business gwe wenna ng'oli eyo bw'olabanga ekivulu kya Suna Beni oba Mbaziira Tone nga kiri awantu tematema amatabi go gwe genda oyimirire ku gundi ogenda vaawo okoze ssente. Kugufunayo katipako okajuza amatabi business tip kati eyo nayo katugibawe oteka wali otandika okutunda 10,000. Yes bagenda gagula bagwewo kuba balina session y'ekibira we batuka ne bagamba kati buli omu wanika ettabi mu bbanga atalina n'olaba waawuya n'okumenya kulya munne. Nina n'ekintu kye nalabye olunaku lw'eggulo nti bano abantu ekintu kye bazimbye ekya DJing simanyi oba kirekawo abayimbi nti bonga abantu ababiri abo nti basobola okukola show yaabwe nga tekuli nga tekuli muyimbi era bano abayimbi boolaba bajja bayitawo baba bayiseewo buyisi sinti na kintu oba bamutadde ku posta kitegeeza. Kati kankubuulire ku show ya Suna Beni yeeteekako yekka saako n'ebisolo by'embizi n'endiga. Be basajja bakola posta nga tetegeerekeka nga tataddeeko muyimbi n'omu tataddeeko comedian n'omu. Kati ya Suna Beni gye yakola wali eri ku Makutano awo nga yatwakava mu lumbe lwa maama we eyo posta yaliko ye nansoloze zaakaabya eyambaziira Tone eriko ye yekka yes naddeekeze zakubisa music niyo osanga posta y'omuyimbi ng'eriko olukalala naye ng'ate bonna baataddeko abasinga tebagenda nakubeerawo kati ati ekyo nakyo kyekikyasinza okunsobera nti abayimba ennyimba zaabwe bwe bwe bategeka tebajjuza naye bano abaami we bategeka bakuba nnyimba zaabwe ate ne bajjuza. Kituufu. Akakodi ako nako abayimbi beetaaga okweceekinga. Abayimbi beeceekinge kuba kati wonnalabyeko yabadde Kibijjigiri yazze n'ayimba era yayimbye ennyimba ate tebakuwa nnyimba nnyingi 2 tema ne meeya w'Ekyengera namulabyeko Mathias Walukagga naye namulabyeko nange yazze n'abamu omuziki awo n'abeerabeera. By the way mulaba nnyo ku shows ezo oyo ye batambula naye kitegeerekeka nti ye nejjo kyende kimukakatako kubanga babadde mu kitundu kye. Abasajja bana bamugako balogo ne walukaga bamugamba mulogo nnyo anti be Masaka bonna be Masaka basumuka Lwera ate wano yadde ali mu kitundu kye ate wano yabadde mu kitundu kye tekimugana kukwaatirako ki ani nekyo abimbi ekyebaleta okuyimba Wasuna bye beegayirira nno kwata basasula kubanga ngejalina programu eri ku radio kati baba bamusimu okuyisawo ennyimba zaabwe era zikubakubangako zitambule. Ne bambi I want to appreciate Mbaziira Tone. Yes. Ekintu kyazza atambuza the whole week nga bali mu competition za DJing. Alesa abaana okuva e Masaka n'abaleeta ku CBS ne babeera e Kampala for a full week. Yes. Nga facilitation simanyi oba yabadde yambaziira simanyi naye nga what he has done
at least awadde abaana platform. Abawadde platform kuba nalabya abawangudde waliwo bafunye laptops. Waliwo enamba emu yafunye laptop n'afuna gundi eyo deke gye bakubirako. Then namba 2 yafunye deke yokka. Namba 3 yafunye laptop. Yes. Then on namba 4 yafunye akawunga, yafunye umbrella. Kati ya akawunga was necessary ku DJ. Akawunga. Natera fena tuli bantu. Tulina okulya at the end of the day ogenda kwetaaga okulya. Ate ekyenjawulo ekiriwo kye nalabye kawunga ako kakoze nga powder. Abaana bakasaze ne bakeesiiga. Oda bakakasuka mbanga bweka ne kayika ne kagira bweka. Nika oba woli oba tebafuddeyo boli bwabuvunanyizibwa bo ekyakulese mu ndongo ojja kuddayo nyumiza abeeka. Nenga ekintu kye bakola kyo kyamaanyi era nga we appreciate twongera okubeebaza. Mwenna mukulika eyo actually nalabye bana mawulire for the first time. Nga bangi. Musheyo. Bali batono ewasuuna. Bali batono. I expected nti ewasuuna bajja kuba bangi ne for this time round ewambazira babadde bangi. Kituufu. Actually buli media house najirabyeko. Andi kati olaba mbazira tona ine ekintu jukira aina stream live. Stream live eyo egira streaming live awe kuga aina gadgets zonna ezetagisibwa ezikuba live. Then gatta kone bano abajja media houses endala by the way naina kirabye media houses zawade nyingi zazenga okukabalinga bambi mukolo gwa show ya yambazira tone. Ate in actual sense buli omu navaawo nga awereddwa transport. Wow, that was nice. Buli omu navaawo nga awereddwa transport. Oba oli TikToker, oba oli blogger ku YouTube, oba oli wa mainstream. Yakakasiza nti buli omu amuwa transport. Actually nsinga nnyo okukiraba ku shows abo. Abasinga tugenda ne tukola n'abagamba tusigale ku ssimu. Awo ng'omanya abaakulumye. Abatakulumye oba oweddeyo mu lulimi Oluganda. Kubanze nina show gye nakuba emirundi 3. Nakuba main show nenkuba extras nenga yonna nteeka mu transport wange omugagga olumala okuyimba nga abagamba tusinkane mu sheddako. Ezo show ziraikazaaliza gundi Mr. Kabakko. Kakofiira. Honorable namba. Kabakko kakofiira. Kiyamba wenna woli weetaaga munnamawulire kiriza obagaana. These people tebamanyi kyamaki bano abaana ba DJ Suna Beni ne Mbazira Tone Rwachi abasinga twagala okubakolera. They always make sure nti omuntu avaawo musanyufu. Nalabyeko Dr. Kwefu. Naye yazze n'abaako ne bwagiraawo era always ajja n'agira n'ayogedde kaawo. Naye Kwefu twamumanyira abazze kuba bulango. Abazze kuyisaawo bibye. Yes. Naye nga abaana ye duo gy'osanga nga tewali muntu agenda kumweganya kumukolera. Ate kati bawera ekinyanyanyanya bakyagala international nnyo. Bakitwala Dubai ne bakitwala yali nsi kyawo. Nawulidde omukulu agamba bagendako kati babalagenda Germany, London. We walala oba bakitwala yali Saudi Arabia. Waliwo ensaawo ne Saudi baatuukayo. Oba yali Saudi Arabia oba yali nalabayo Suuna Saudi. Saudi Suuna yagenda. Waliwo Qatar. Waliwo ensi eri awo bagenda anyway. But they have made their thing globally. Yes. Ate nga ekintu kye bakola ky'omulamwa. So nga ali ku KBN Media tongera okukwebaza nti we bali kwekuumirako. Nsigala nzeera Ivan K owuwo gw'omanyi olwaleero ndi n'omukulu Sean. Ono n'omwami nno ye muntu gw'otatera kusangasanga. Leero kibadde kya simanyi. Oba abadde Katonda. Nantalabika. Ng'ekimuli ky'endaggo. Kubanga ngenda ne nkunoonya emirimu gyo nayo gyansobera ddi egijjo tegiggwa. Lwaki totuwa ku mirimu? Up country nzire eno nzire eri kati. Byebyo. Ogenda ne mukubira nti njagala tukolemuko ndi Mbale. Oyina okugira oti ndi Mbalala gumula kodi. Owange. Ekibuzo ky'ombuuze n'omukyale waka kyambuuza. Era natera okubuuza omukyalo omukulu oli ewaka kuba 24/7 toba waka. Ndeke eyo. Kati ne sawe eno lwobadde ozereke Kampala obeereke waka nkunoonye eyo. Ndeke omukyala ndeke eyo.
nange nsigadde nze Sean Hassan Dumba omusajja Edire Mbogo ni musajja Muganda ate nenyumiriza bakyogera batya wenyumiriza nnyo yes okuba Omuganda wankubadde abamu kati batya okwogera nti Baganda tujja kutwala osomo olunyankole era tekinzijjaako kubanga ndi Muganda bangi nabagala okubeera Abaganda nga si Baganda bangi abagala okubeera ate nga bangi bagala kulwanyisa Buganda kati simanya akakodyo kaliwaawo naye nga bangi bagala okubeera Abaganda nera basikirizibwa wano mu Buganda tulina Abaganda bangi wano tulina Abaganda ddala tulina Abaganda Lwanjocho tulina Abaganda Gere tulina n'Abaganda wawu kama bange abekumidde ku KBN Media nyongera okubategeeza nti mwongere okusubscribinga mwekumire ku mukutu tugenda kubanga tubaweereza ebintu bingi fe amawulire ekikwatagana n'amawulire wegabeera wetubeera ate nga tetulina kye tugenda kukulekera mabega buli kimu nga bw'okyagadde bwe tukikuwa nyongera okukulisaayo abaana ababadde mu show ya Apostle Rich Zion nayo yabadde show ya Ndala Mukko actually ye show gye nalabye ey'omulokole etamusaze musibe bulungi mweraba nsigadde nga nze Ivan K nga nkoze n'omukulu Sean nga bwakweyanjulidde tulabagane mu programu eddako Ssaabasajja Kabaka awangaale